BrisherKash bwati bwe yakyekoze nga bagenda wali e Masaka ate ye Shadraka akikoledde Bobi Wine wamu ne Babi Kyagulanyi video njina maaso ngenda bangi kutuusako Dr. Sefko anti atuyiyemu akatambi akadada n'amalala mangi mu maaso ngenda banga kutuusako naye kasoko kubaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wanda Boy Yoje timukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga nabe tunayo ku subscribinga mukwano beera ngu subscribinga kona ku notification bella yetubeere nga bugire tutekayo mukwano gwasuka uzifuna naye nga seerabidde ababiva oganeke ono nga kwesiddagala obutondo okujjanja bataye Hajati Karoddo ono akulombeera edduwa byonna ebyekutte ne bita naye nga sinnabakkongerayo badde nkusaba video eno gimpere like ate esobole okuba nga yeeyongerayo mwange nno nga sikulesizaawo anti Shadraka yabadde asomesa Bobi Wine wamu ne Babi Kyagulanyi nga basomesa science saagala mbeera ate nga mwogera kamukutereko katini waneeno ate male nkwongerere n'amawulire gaffe amalala. Tata embozi lwaki kulekera kubanga kitamu abagitegeera ababisoma hours is long but not so long, but me science confuses me. Tata, should I explain to you the more things that would happen? You know, on a lunar eclipse. Okay, let me explain to you. At night, everything would be dark. You would only see small stars. You know, the moon reflects the light of the sun to the earth, right? Yeah. So if the moon moves too far away, it won't be able to reflect that light anymore. Take me home. When I do the accident. I want milk. No, kufana nilete. Kufana nilete mama mata. Ukakayime. Mukwana ninabicheka brandi yange soya yima. Asege. Singa jizeta. Singa na yibeta mukwana. But it can't even get it. Ngazinang. Mutatu olandirichi. Sasa. Ndabye amuka. Weko sambusa tata. Sambusa? Sambusa leo kulia. Tega pia sambusa tata. Sambusa? Muna mute wale sambusa? Wale sambusa? Maramu. Tata. Tata come Tata come here. Where? Come and sit here. Who's coming? Yeah? Which one should I come? Tata. Oh. Tata. Tata. Baby. Wait a second, baby. Baby. Yes. Yes, mommy. Yes, mommy. Baby. Baby. Yes, mommy.